Lime byebimu ku bisinga okuleeta ekifuba oba endwadde ez'enjawulo ku faamu. Olwaleero tugenda kwogera ku bizibu ebiva mu kukozesa lime. Naye osobola okukozesa disinfectant ez'amazzi oba ebika ebirala okusinga ku lime. N'olwaleero nkuleetedde omukugu ow'enjawulo okuva mu Feedlance atunnyonnyole buzibu ki obuli mu kukozesa lime. Kye kirala kye tusobola okukozesa ekyenjawulo. Ennaku z'omwezi nga 6 paka nga 9 tuli ku Odi Kampala, tugenda kuba twogera ku by'obulimi n'obulunzi. Era tugenda beera n'abakugu ab'enjawulo nga bano. Kakati olwaleero katutandike ne Mr. Kefa. Obaoliawo simanyi oba erinnya lye lyettuufu naye agenda tweyanjulira yaani atubuulire. Sebo, nsanyuse okulaba. Nange nsanyuse okubalaba nnyabo. Gwe tulina muvubuka muto akoze research ku bintu eby'enjawulo agenda tunnyonnyola lime kiki. Sebo. Tweyanjulireko ne kampani gy'okozesa amazzi awo otunnyonnyole. Amannya mpitibwa Cephas Semwogerere nga nkola ne kampani eyitibwa Feedlance nga tuli mu mmere nga bisolo. Naye n'okusingako awo tutambula n'abalunzi baffe mu ngeri ey'ekikugu. Kubanga tukimanyi nti abalunzi bangi abasinga bayingira mu bizinesi ey'okulunda ng'ekyamazima balina obwagazi oba okwagala olw'ekyo kye bagenda okukola naye ng'obukugu bubulamu. So tutambula n'abalunzi baffe mu ngeri eyo ey'ekikugu. Yennyabo. Ekitegeeza bwe mbeera ne faamu yange musobola okusituka ne mujja ne munkyekingako. Ebyo bye tukolera ddala kubanga n'oba toliisa Feedlance weetaaga amagezi getugenda okukuwa. Kubanga no. Toyetaaga na kusasula. Ekyo Feedlance y'ensonga lwaki weeri nti twagala ku improvinga obulamu bw'abalunzi. Nazzikuno ng'abalunzi balunda naye ng'abalunzi bwe basinga okunyoomebwa. Abagamba muunya kalimbwe. Kakati essaawa zino ekiseera kituuse omulunzi abeere omuntu eyeegombebwa. Lwaki? Nti essaawa zino twagala omulunzi akola okulunda ng'alina okumanya asobole okukufunamu. Kubanga bwe nkyogera bulijjo nti nno population y'ensi oba omuwendo gw'abantu abali mu nsi yonna gukula buli lunaku olukya. Naye ate ettaka kwe tubeera terikula. So kitegeeza ki nti ettaka kwe tukolera emirimu egiyingiza ensimbi lyongera okukendeera. Kati naawo omugezi yagenda osigala nga surviving. Ettaka kwe tubadde tulimira likendedde. Kakati abantu abasinga bazze mu kulunda. Lwaki? Nti okulunda etwaga space ntono okubeera ng'olunda naye n'oyingira production. Efa sigenda kwetolooza tugenda tuukira ku nsonga ebintu ebimu bye tugenze tutunuulira ku faamu ez'enjawulo zenkyaddeko. Tulina ekifuba. Osobola otunnyonnyola ng'omukugu tubuulire biki ebisinga okuleeta ekifuba ku mafaamu? Ensonga eyo gy'orezinze nkulu nnyo. Kyekyamazima akaseera kano wenjogerera abalunzi ba broiler bw'ogamba mu ggwanga Uganda n'ogenda ng'onoonyereza ng'okola research ku balunzi ba broiler ebitundu 99 ku 100 bagenda kubeera ba victim ab'ebifuba ebitava ku faamu. N'ensonga nnyingi zinyo ezireeta ebifuba ku faamu era tugenda zitunuulira. Ezimu zeewalika weewaawo endala ziyinza okuba nga zisukka obusobozi bw'omulunzi omu bw'ati. Okiraba ekintu ekyo. Ensonga nnyingi nnyo okuva ekifuba. Ekifuba kino kisobola okujjanjabibwa ne kiwona. Naye ekisinga okweraliikiriza ky'ekifuba ekitawona. Nti enkoko n'erwala omulunzi n'abeera nga ku faamu alinga ataddewo ka vet drug shop. Anti ono omujjanjabi agenda mugamba gula lino ligenda okukola n'aligula. Dozi negula ya nnaku 3 oba nnaku 5 ne zitawona. Namugamba eryo lyabadde nnafu kati gula ekikabu ekiti. Ogenda otuuka ku faamu y'omulunzi ng'ekyamazima akulaga layini y'amadagala g'aguze ng'eringa nga vet drug shop nga kyabuzaako kimu kyokka license ya NDA abeere nga akoze vet drug shop. Okiraba ekintu ekyo. Naye nga ebintu ebimu byewalika ekyamazima ebimu bisukka omulunzi. Ekyokulabirako mulimu ekifuba ekiva ku breed. Olulyo nga gye baaluza parent stock ayaluzibwamu enkoko zino ze batusaplayinga eza broiler nga yalina issue ekifuba bwe kiba nga kiva ku parent stock kitono nnyo ky'osobola okukikolako. Lwaki? Nti no kibeera genetic. Okiraba ekintu ekyo kibeera genetic. Kakati ebiseera ebisinga mulimu enkoko ezimanyiddwa mu butale mu katale wano Uganda. Bw'olunda enkoko eyo ekifuba tekiwona. Ebeera n'ekifuba nga iriitira. N'ekyo tekitiisa nnyo kubanga enkoko nzisanze nnyingi ku mafaamu nga ziyina ekifuba naye nga zisigala zirya era ne zikula n'ekifuba kyazo. Kefa tugende mpola mpola bwekula n'ekifuba
nebeera nakyo paka nejja katale ne bagisala nze omuli sisobola kwatibwa kifuba ekyo. Nkakasa mu bintu byolya mu nkoko eyo ebyenda tobirya. Ekifuba kibeera mu byenda. Ebyenda tobirya. Respiratory system eno tebagisavinga muntu kugirya. Naye omulunzi kati mubeeramu endwadde kati gamba ngenda ekyokulabirako nti omuntu asobola okubeera nga alina obulwadde nga bumukosa naye nga abulina naye tebumukosa asigala atambula era ng'asobola okuwangaala ebbanga ddene. Okiraba ekintu ekyo. Kati ne mu kulunda ebiseera ebisinga nti ebifuba ebijja nga biva ku hachari ebiseera ebisinga tebibeera byamaanyi nnyo kugaana nkoko eno kulya. Okuleka ng'ate enkoko ekika bwe kityo esanze embeera ku faamu egenda okuwa omukisa ekifuba ekijjira mu nkoko eva ku hachari faana bwetyo okufuuka ekyamaanyi. Ekyokulabirako singa enkoko bwetyo genetically ng'erina ekifuba etuuka ku faamu nga faamu biosecurity wise 0 n'etuuka ku faamu nga tebamanyi do's and don'ts nga aeration okuviira ddala mu brooder nga mbi. Manya abantu abasinga balowooza nti bwe tugenda mu brooder nti wonna alina kubeera wabikki. As a matter of fact wano we tuli wano wetwa brooding eno brooder wetu broodingidde enkoko zaffe zino era okiraba nti ziri congested tugenda kuziggyawo lwaleero tuzigaziye waggulu ngera bwe naakulambuza. Wano we twazibroodingira naye olaba nti kuliko ebituli so wandisuubidde nti olwokuba twazimba nti brooder yandibadde ng'etuuse waggulu empewo ereme kuyingira. So ebimu ku bireeta ebifuba okulemera ku mafaamu abantu butamanya good practices okuviira ddala mu brooder. Even ng'osusse ne ku stage ya brooding abantu abamu basigala tebamanyi enkoko tugirabirira tutya. Management ey'enkoko management ebintu byokola buli lunaku oba byotakoze ate oba tobikoze efuuka mismanagement byokola buli lunaku management wise. Okiraba ekintu ekyo. So kati waliwo ekifuba ekijja nga kyo kiri genetic nga tumanyi nti abantu ba breeder bwe bati enkoko zaabwe zibeera n'ekifuba ebiseera ebisinga. So as a farmer you have little or nothing to do about that. Naye okyasobola ate okintesifyinga n'okifuula ekyamaanyi singa in terms of management obeera poor awo kiba kigenda kukosa. Kati tugende wano kozi buli farm almost bakozesa lime. Twagala kumanya lwaki buli farm ekozesa lime era buzibu ki obuli ku lime kozi farms ezisinga zimukozesa. Kaakati nga sinnajja ku kigambo ekyo ekya lime kubanga ekibuuzo kyo kyabadde biki ebitera okuvaako ebifuba ku faamu. Wagambye nti faamu nnyingi z'obadde ogendako ez'abalunzi ng'obalambula nga naye balina obuzibu obw'ekifuba. Buyinza obutaba buzibu obwo naye ekifuba ekitawona ekitawulira ddagala. Kakati ne nkugamba nti ekimu ku byo kibeera ensonga ebeera ya genetic nti kyabuzaale. Ensonga ey'okubiri abantu obutamanya nnyima ntuufu. Endwadde nnyingi nnyo ze tugema mu broiler naye okusingira ddala endwadde eziyimirira tugema Newcastle, IB oba infectious bronchitis, then ne tugema Newcastle Lasota, then ne tugema gombolo mu broiler okusinga bye tugema ebyo gombolo ne tumugema oba infectious baso. Naye enkoko eno singa obeera nga ogigemye tugambe nti ogemye Newcastle naye nga vaccine eyo ebadde yafa kubanga waliwo vet drug shop obusinga obumu so obusinga naye obumu tebalina capacity kukuuma vaccine eyo nga namu kubanga vaccine erina okubeera under a certain temperature terina kubuguma bwe buguma zino zibeera virus kasita ebuguma bweti eba efudde kubanga virus efuuka namu bufuuka bulwadde. Twaga tugireete ng'ennyogoga tugireete ennyogoga ne tugikuba enkoko bwe tugiwa enkoko nti virus eno egenda okuba ng'ezuukuka nga kitundutundu ku nkoko efuuke magye agagenda okulwanyisa obulwadde obwo bujja. Okyala ekintu ekyo tubanga abawambye omuntu ne tumuleeta mu kampu yaffe ne tumukyusa n'afuuka ate mujaasi waffe eri gye yava n'abeera kati nga balwanyisa vaccine bwekyo bwekola. Naye singa ofuna vaccine nga nfu ne bwogema kati gwobeera olina ekirowoozo nti ogemye naye enkoko eno
ndakuwa ekyokulabirako. Kati omukugu tugende mpola faama amanya nti byenfunyefu oba tuufu. Ekyamazima omulunzi waffe owa bulijjo kizibu nnyo okumanya nti oba vaccine namu oba nfu kizibu nnyo. Wabula tukubiriza nnyo abalunzi okugula vaccine mu bifo ebyesigika. Togula vaccine mu Kavet drug shop kali miles meka mu kyalo ng'amasannyalaze gamala wiiki namba tegaliiko. Imbuulira ye vaccine z'abaguza azikuuma atya nga zinnyogoga zireme okufa. Okiraba ekintu ekyo. So naawe teekamu akadde tambula genda ku vet drug shop z'olaba nga bayina obusobozi okukuuma vaccines ezo nga zikola ki kazinnyogoga for a long time. Ekifo kirimu amasannyalaze ne vaccine ogigule mu kyalo eyo tebeera n'amasannyalaze bagikuuma batya okubeera ng'ennyogoga. Kati ngenda kuwa ekyokulabira kulaba Newcastle. Teeka vaccine erina kuba ng'ennyogoga. Bwe kiri. Tewaliyo ndala gye bakola nga tennyogoga. Vaccine ne zino ze bagemesa abantu era oba baali bagemyeko nawo bakira ziba zinnyogoga. Ziba zinnyogoga. Lwaki nkugambye nti no vaccine bafuna virus ey'obulwadde obwennyini bwe twagala okugema. Okiraba ne bagikuumira mu foomu eri dormant nga eringa enfu naye nga weefunira temperatures eziri favorable egenda kulamuka bweramuka ebeere nga yabulabe. Kakati ffe kyetukola tukola bwe tuti nti vaccine eyo ebeera in dormancy stage oba form mu kunnyogoga okwo. Kati bwe tugiteeka ku kintu ekyo kyetugema oba bagikubye muntu ofuna obuwuka obwo muggwe naye kati ku mulundi guno obubeera ku side yo. Okiraba taba mulabe. Kati kugamba ye logic ali mabega wa zi vaccine ezo ensonga ki erina kubeera nga buli kaseera ekola ki ennyogoga. Bintu nga si byangu kati byonna nga bw'obinyonyi faama oba alina obukugu oba talina asobola obyekolera oba teeka alina kufunamu ababisoma. Ekibeerawo kiri bwe kiti nze nno nkubiriza abalunzi ebiseera ebisinga omulunzi yenna nga tonnaba kuyingira kulunda. Omanyi mulimu ebintu bye tukola oba ensobi abalunzi bakola nga bo tebazimanyi nti nansobi. Okiraba ebimu ku bintu by'oteekeddwa okukola ng'ogenda kulunda oyinza okuba olina obwagazi bw'okulunda. Oyinza okuba olina ensimbi nga gwera kukola okulunda nga business bakulaze nti kulimu ssente. Naye nga tunaba kubaako kyokola sooka ofune information obeere equipped ne information. Bw'onoomala ofuna information entuufu ojja kubeera oli mu position entuufu okutandika. Okiraba ekintu ekyo. Kakati omulunzi ono sooka onoonyeze bw'oba otandise n'enkoko ntono nkoko 2 nkoko 3 funa vet drug shop yonna abakusupplying oba bogulako eddagala. Funayo omusawo babeera bantu abo balungi. Funa omusawo tambula nayo besomuwayo akasente akatono obuzibu obulungi bannayuganda twagala nnyo ebyobwereere. Kati naye golowooza nti onagenda kusaamu transport wajje akulambula okitegeera kugamba ye abeere ng'aviiramu awo kitegeera. Oyinza okuba omugulako eddagala olumu oyinza okuba tomugulako naye omwetaaga lwaki nti alina obukugu bwotakola ki bw'otalina n'okuba vaccine oyinza okuba tokimanyi tugema tutya. So weetaaga ofuna omukugu then faamu bw'ebanga ekuze nga oweze enkoko 1,000 n'okwambuka waggulu osobola okubeera ne part-time veterinary doctor asobola okujja n'akuceekingangako n'akwabula mu bintu ebimu oba n'akuyambako mugenda gema n'abayambako tukikola tutya. Alternatively osobola okukwatagana n'abantu nga feedlance ne tujja ku faamu olina money power yo terina bukugu tusobola okutreningira abantu bo ebintu ebyo waba nga bali willing okuyiga. Omanyi tutuuse ku mafaamu n'osangayo tiimu tebali willing kuyiga. Amagezi g'obawa mukama waabwe ayagala bayige naye nga amagezi g'obawa bakutwala nga walugezigezi. Kati awo bwe tukisensinga ekyo nga we keep a distance. Lwaki? For the good of our name. Kubanga omwana ojja kugira kubanga yetayagala kuyiga amalirize nga akoze bulala agamba no olugezigezi kamuleme sente. Ensonga eyokusatu eyinza okuvaako enkoko zino eza broiler kubanga zifuna ekifuba ekitawona ekyo ekyolutentezi. Era ndoze ensonga eyo naye esobola okugwa mu management. Be balunzi baffe okubeera nti omanyi tulina omulembe gwa social media. Impact ya social media tosobola kugidownplayinga. Nti abalunzi baffe bambi
abamu baagala information baagala okufuna knowledge ne kati watuufu okujja knowledge kati ne bagenda kugimu ku mikutu kuba tateeka censorship nti omuntu yenna agenda okuvayo okwogera alina okubanga alina obuyigirize bwagamba bwalina nti omuntu oyo obukugu abulina nti omuntu oyo kyayogerako akimanyi tafambulinga bufambulinzi na bigambo na ideas tekiriiwo. Kakati abantu bagenda ne boogera bambi ne bagenda basanga abalunzi baffe abali novice ne batwala information entuufu n'etali entuufu. Ngenda kuwa ekyokulabirako bayogedde ng'otandika nti osanga wambuuza nti nsanga nnyo lime ku miryango gya farms nga nnyingira naye gwe olinawo disinfectant y'amazzi wambuuziza lwaki. Faamu eno yennyini nnyini kwe tuli olunaku olwaleero lime naffe tubadde nga tumukozesa abadde akozesebwa no twamuyimirizza olw'ensonga zingenda okunnyonnyola. Lime ono omulunzi waffe ono abadde nga amukozesa initially yakozesanga disinfectant z'amazzi naye lime ne lufuuka oluyimba buli faamu gy'ogenda osanga lime gwe bakozesa. Tugende mpola mpola kefa lime kyeki tusooke tukitegeere. Kakati lime zabika nga bisatu. Waliwo lime gwe batabula mu mmere ey'enkoko. Mmere y'enkoko nga ye akolebwanga wakutabula mmere. Ye nga wakutabula mmere y'enkoko agricultural lime. Kakati waliwo gwe bayita building lime. Building lime nga ulya building lime gwe bakozesa mu kuzimba. Kyekisenge bamaze okizimba bateekako lime mu kuzimba amayumba amaka biki bwe bityo. Kakati enjawulo ey'amaanyi esinga okubeerawo ng'ovudde mu texture naki kyekola. Chemical composition ya lime zino ebbiri eyawukana nnyo. Nti lime ono azimba ayina kye tuyita pH ya waggulu eri 12. pH abakola ku chemistry kitegeeza alkalinity or acidic of any solution oba ekintu kyonna. Kakati kitegeeza bw'ogamba ku pH scale tulina okuva eno mu negative tetugenda paka ku 14 positive 14. Kakati ogenda kulaba nti buli lw'osala 0 yebeera nga neutral. Buli lw'ogenda ng'olinnyeemu 2 n'ogenda mu 14 kakati 12 obeera mu alkaline. Okiraba obeera mu alkaline abeera ayokya kati lime oyo alina obuzibu buliwe buti bw'omuteekaawo n'omukwatako bw'oti ngalo zonkalu talina nnyo effect. Naawe omuntu ali eyandaba talina nnyo effect bw'omukwatako engalo nga nkalu oba ebigere nga bikalu. Naye ng'oyagala okukakasa nti lime alina obuzibu linnyako mu mazzi kigere nga kibisi genda olinnye mu lime oli. Kwatako mu mazzi engalo zisigale nga mbisi kwata mu lime oli naawe agenda kukubabula engalo. Osuubira lime bamukola muki? Lime kati ate ogenda kudwa mu chemical terms nnyingi omuluzi wange wa bulijjo ate ngenda bba mubuuza naye njagala ategeera ekintu ekyo kya pH kubanga ndoza kyekiri kungulu. Kakati ekibeerawo kiri bwe kiti nti lime oyo alina impact ku surface ezibeera nga ziri moist oba nga mbisi. Surface bw'ebanga nkalu ekintu kyonna ekibeera nga kikalu takinaako nnyo nga buzibu ne kasita kibeera nga kibisi. Kakati in that perspective njya tutunuulire system ey'enkoko eno. Nti enkoko ena kye tuyita respiratory system mwesiza ngera naffe abantu bwe tukola ki bwe tugirina. Kyokka era erina ne system oba gye tuyita digestive system. Kakati nti enkoko eno njya tutunuulire lime ono effect gy'alina ku nkoko. Nti enkoko eno bw'oteeberezaamu ngaffe bwe twakolanga twayitanga lime mu kusooka nga tumumansaamu ngera omulunzi munnange ali eyo bwakola ne mu brooder bwe twamalanga okumansaamu batugamba lime atta akawuka wamaanyi nnyo atta pathogens ekyamazima kituufu atta ali lethal nnyo kukutta pathogens naye ate nga bwali obulabe kutta pathogens si mechanism gy'akozesa oba engeri gy'attamu obuwuka y'engeri y'emu gy'alina ne ku bintu ebinene ng'enkoko. Era naawe omuntu n'ali eyo nasobola okunjulira bw'abeera ewantu nga aliwo lime nga wali enclosed nga mu brooder
era ogenda kulaba nti abalunzi baffe abasinga obungi abakozesa lime nadamu brooder nga abasinga obungi babiseewo nabo bennyini babeera ne ssenyiga mu biseera byonna babeera nga babroodingira enkoko even after that obulago bubeera bukuterwaki nti lime ono bw'omusika afumuuka nnyo alina fiica eyo afumuuka nnyo kati omusika mu mpewo bw'atuuka mu mimiro wano ewabisi ng'akwokya kati gwe guli obulago bulinga obukaze lwaki banga obukaze nti alina olububi bubi lwakola n'ayokya kati ekyo kyakola ku ggwe teebereza enkoko nga ennyindi eri wali ddala ku gundi wali lime mu bukuta okiraba so twakozesa lime baki yasooka enkoko zikula ne zituuka mu nnaku 14-15 ne slowing down ne zambala obukooti ne zibeera n'ekifuba zitandika ekifuba ku wiiki nnaku nga 6-7 ne zitandika okufuna akafubafuba nga katono mugenda oyingira ennaku 14 nga zambala obukooti enkoko ebadde nnene ogenda olaba zikogga feed intake neyeesala okiraba ekintu ekyo tezirya tezinywa ne zifa kati ekino lime kyakola ku nkoko nti bw'amala okwokya digestive system eno n'ayokya respiratory system enkoko eno kasita system emala okwokebwa nti obuuka nga akawuka kaleeta E. coli pathogens ezo zaagala nnyo okolonizinga organ yonna oba organism yonna kasita ebeera ng'erina part already ngeri compromised kati eno tebereza bamaze okugyosya system mwesiza ne system mweriira lime ayokezaawo kati obuuka buno we bujja kubanga ng'akawuka ka E. coli kabeera buli wamu ekyokulabirako singa enkoko eba eri emmere E. coli kawuka yeah. kava ku kiko bacteria bacteria kubanga obuuka tulina bwabika bingi tulina obuwuka ndowooza obusinga otuleeta endwadde bwabika nga 3 tulina bacteria tulina virus tulina ne fungi so tulina infection ya bacteria infection viral infection ne fungal infection kakati bwe kituuka bwe watyo nti enkoko eno system zonna zimaze okukola ki they already burnt ziri corroded kwegamba zonoonese kati akawuka kano kafuna ewantu ewangu we kayingirira mu system y'enkoko okukola ki okuginfectinga aka E. coli kakati olw'okuba nti ate kano kajja nga secondary infection primary infection tufuna ssenyiga ebeera nga primary infection n'ekifuba eventually tufuna E. coli era abantu abasinga obungi kakati nze abantu nga bakubira keefa kijanga olaba enkoko zange enkoko zino efudde bweti naye tefuluma olubuto luzimbye kati abantu abasinga baconfusinga nnyo kye tuyita ascites oba waterbelly ayinza okuva ku factors endala nga insufficient supply of oxygen n'ebirala then ne E. coli ayagala okufaanaganyamu obubonero ne ascites kubanga nga enkoko wefuna waterbelly oba ascites ne E. coli asobola kikola kati omulunzi amanya ddi kati kino omulunzi waffe owabujjo tasobola kimanya ensonga kitwagambye weetaaga technical personnel weesigamako nga faamu nomanya ayinza okuba tabeera ku faamu nga tulina busobozi bumusasula naye mu mikwano emingi gy'olina bw'oba mulunzi kati manya emikwano gy'olina olunda okwana emikwano gye mukwana olwali otali mu byakulunda ebya bizinesi nze endala beera najjo kati kwana n'omuntu ali tekiniko mu by'okulunda asobola okukuyambako bw'osobola oyita n'omugamba jangu olabe koko erina condition bweti ne bweti then akubuuza ajja kubuuza history enkoko ebadde etambula etya wadde ogiwaaki then ajja kukola diagnosis okusinziira ku symptoms endala ezinaabeerawo okiraba so funayo omuntu ali bw'atyo omulunzi wa bujjo tasobola kitegeera nti ono ascites avudde ku kino oba E. coli infection naye ng'obubonero bufaanagana naye ensangi zino ekifuba kingi nnyo ku mafaamu ekifuba ekyo kimaliriza nga kirina ne E. coli nga enkoko zifunye ne E. coli enkoko ziba tezirya ziruzinga appetite enkoko n'ebeera awo nga terina interest mu kumanya kiki gyetoolodde eri awo etyo olw'okuba nti nno terya kakati ne weight gain egenda kudropinga kati etera okuba nti nno terya
immune system egenda kubeera wansi nti obulwadde bungi bugenda girumba. So omulunzi omalize ng'okoze eki ng'okoze loosi. Naye lime ono abantu abasinga yadde tebenda bumutegeera. Abasinga bagamba ayina obulungi. Ekyamazima, there is no question about that, there is no doubt. Lime atta obuwuka. Ne mutwale nga penicillin abantu gwe baamiranga edda. Oba nga chloroquine, quinine, baamiranga nga jjanjaba omusujja. Yajjanjanga omusujja nga wamaanyi kawuka akaleeta omusujja naye ng'ate akulekera effect gwe amumize. Akuggyeko omusujja akuzibya amaaso, akuggyeko omusujja akuzibya amatu. Kwegamba ne lime bw'ato bwakola ki? Agenda kutta lime yenna mubi oba anti nagambye building lime ye mubi gwe twogerako wano. Building lime kakati ekyo nkizayo wali nenkugamba never underestimate the influence of social media. Omuntu omu agenda wali n'ayogera ekintu nga talundanga nako. Ategedde asomye kapaati kamu nti nno ali effective nnyo mu kutta obuwuka oba pathogens. N'atafaayo kunoonya side ndala ya coin nti kale atta obuwuka n'alina effect ki ku nkoko, ku bulamu obw'enkoko. Kati abantu n'osanga bonna mulunzi munanga ndaba gwali eyo ng'okozesa ku lime. Gwe njagala oveeyo oyingire mu comment section ogambe nze bannange ze lime gwe nkozesa sifuna buzibu. Kakati lime ono bw'omukozesa obulungi asobola okuyamba. Kakati engeri y'omukozesaamu kikulu nnyo. Obulungi tuwaawo. Lime ono bw'oba onookozesa lime si waakuteeka wansi. Bw'oba oli wamuteeka wansi ng'omansiramu olina omugyamu. Omansiramu n'omweramu. N'omweramu n'abeeramu okumala akabanga oba nnaku nga ziizo omaze ofunye enkoko n'omala n'okirininga byonna n'okola ki? N'obifulumya. Toteekamu lime n'ossaamu kakuta n'ossaamu nkoko. Eyo bulanda y'amaanyi. Kakati wali abasiiga nga olaba wano twamusiiga ng'oyo lime oyo. Ne wansi awo somulaba akutte oyo lime. Wansi omulaba wuuyo awo wansi. Era ngenda kubuulira sitoli ekwata ku oyo. Wuuyo wansi osomulaba akutte. Kakati abalunzi baffe bo bambi awulira ekintu n'agamba kituufu. Ekyamazima ngira kituufu naye ng'oli teyamulaze side ndala yaki ya kinusu. Kakati ekivaamu kibeera kitya? Omulunzi amaliza yakoze eki? Yakoze loosi. Nze ebiseera ebisinga abalunzi b'entambula nabo sibeera ku faamu all the time. Nzijja nempa advisory technical nempa amagezi ag'ekigugu tukole kino tukyusemu wano. Bwe ndaba nga abaana bali ku faamu babulamu nnyo nsobola okwekwatiramu n'enseetinga ne mbabuli ekyokukola. Naye ngenda kubanga ebyokukola bingi. Naye nasalawo batch eno nga bw'ogiraba enkoko zino ziraba olwaliro ziweze ennaku 16. 16 days. Olwaliro ziweza ennaku 16 nga bw'oziraba naye bw'oteeka ku minzaani ziri mu gulamu 65. Ziri mu gulamu 65, 68. Kakati lwaki ku mulundi guno nasawo ne ŋŋamba mulunzi ono ngenda tambula naye from the word go. Lwaki? Kubanga nze nali ŋŋamba nti ekizibu ekibadde nga kikose enkoko zaffe after brooder ne zitandika okufa ne zibeera ne ekola yatawona ne zibeera n'ekifuba ekitawona lime. Ye nga kale agamba ne baasomesa waliwo abaasomesa mulungi kiraba. So omanyize ndi muntu wa practicals nenjagala tukikole practically. Kyali kibi nnyo nti twagenda ofuna enkoko ng'olwedde rumu gye twalitegese nga brooder ffe nga kisigadde nga ku kiri ekikadde ngenda otuukawo nga mulimu lime nga bw'omulabye wansi awo. Naye nga saawa nko zigendemu nga mulimu lime mu brooder. So kye twakola ne ŋŋamba kasita tugenda kusaako brooder pepper. Wansi ne tusaako kakuta ne tumanya ne tusaako brooder pepper ne tusaamu enkoko zaffe. Tulina kyati yaffe performance objectives. Enkoko ku bbanga bwe liti enna zitwala buti ku nnaku bwe zitwala buti. Omanyi nabagamba dda broiler twogera mu nnaku tetwogera weeks. Ne tubala olunaku olwokubiri weight nnungi kuva ku lunaku olusooka twazipima kubanga olunaku olusooka twalina average yali ya 41 grams. Enkoko zino ng'oziraba ne tugenda bwetyo day 2 day 3 day 4 enkoko nnungi. Actually twali tuyisizza ne performance objectives ezaffe ze tulina mu metrics waffe wali mu office. Twali tumisiza n'omuyisa. Kati ku lunaku olwokuna brooder pepper zikoowa kubanga enkoko ngabo zaali nnyingi.
so tugamba tujjemu broader pepper zisigale kakutera nga bujjo tuzigiramu awo kubanga omugaso gwa broader pepper kuyamba nkoko kwawula mmere na kitali mmere. Kakati tujjamu broader pepper zaffe enkoko tuzizza ku kakuta. Jukira wansi wakakuta waliyo fulo gye twayisaako lime. Lime twamusigako nga bw'osiga paint. Kyokka ne bw'omusigako ng'omuntu asiga paint afumuuka. Era bw'omukubako bw'oti yes. Lime ne mu bisenge byonna gye bazimba abazimbi bo bakitegera bulungi. Omuluzi aliyo ng'alinamu ne element y'obuzimbi agimanyi. Era bw'ogenda n'okwata ku lime oyo omulaba. Era ojja mulaba nti mu ngalo ajja kukola ki? Ajja kukwatira. Okiraba? Yes. So Julius okirabye. Okiraba? So alina effect eyo nti n'omusiga wonna tabeeranga paint. Nti paint ekwata tevaako. Kati enkoko eno bw'okwata akakuta n'okateeka wansi n'oba omusiizeeko obusiizi ng'asiga paint. Bw'akala agenda fuuka kino. Enkoko olunaaba n'enaaba ng'asituka. Bw'asituka nga zimuniheeringa nga zimusika ng'ayingira munda. Awamu akwata ne bu particles nga bweru. Ng'enkoko zibojja zo tezimanyi ng'era zirya. Naye kati ono afuumuuka ono yasinga okubeera yenna abawa buzibu naye yasinga okubeera common. Kubanga obukoko bwo tojja bugaana kunaaba. Kasita kale ne kakuta ne kanywa amazzi keegolola nga kanaaba nga kakuba ssama. Wamma ggwe nga kasika layimu. Kati awo ng'atandika okwokya system eri nga bwe tujogeddeko. Ekikuba nga kitandikira awo ekola ye ng'avaawo obutawona. Kati kiki twakola ku mulundi guno? Enkoko zino kugamba twakoze ekintu ekiri practical. Mu nnaku nnyo enkoko nga nnungi. Ku nnaku nnya ne tujjamu broader pepper. Nazidda kakuta wansi waliyo lime. Zibeeramu olwakutaano olw'omukaaga ne sande. Ozigenda kujja ku Mande nga busongodde buti. Feed intake droppings, weight gain esse, water intake esse, bonna bwambadde obukooti buli buti bwonna buwulya bufeekeera. Okiraba ekintu ekyo? Kati nze okuba ndi nnyo omusajja njala nnyo ekola ebintu ebi practical. So mukama wange ne mugamba omanyi saamugamba namugamba kubanga ye yayita n'awaggula bulungi kintu kino atakinakikiriza bulungi nti lime alina effect ki ng'akikkiriza naye si fully. So nekwata ttiimu yange eri kufamu ne mbagamba manyi kyetugenda okukola essaawa eno yennyini tuggyemu obukuta buno obuli mu lime era okumugyamu nga yina afumuka nange okuba nga buli ekifuba kyonna kikutta omutwe gukuluma ne tubijjamu. Simanyi olwa kamera oyo asobola okuzoominga n'osobola okulaba amatundubaali gano. Amatundubaali gano galaba. Tundubaali eryo liraba gaago wano wonna wansi paki eri waliwo amatundubaali. So ne tufuna amatundubaali gaffe twagalina ne tugadisinfectinga bulungi ne tugaalirira olwaki tusalawo disconnectinga contact yonna eya lime eri enkoko. Lime waali ne tumubikka. Otumala okumubikka ne tussa waggulu yadde nti ennaku zaali ziri 8 byonna ne tubiwanika ggulu emisana bisiiba waggulu. Lwaki twagala maximizinga aeration. Then ne tugezaako okuteekamu amazzi agalimu ka vitamin C wakalimu vitamin nti olw'okuba enkoko eri eba efunye condition bwetyo eya fulu efuna stress. So ka vitamin kano kayambako okurelievinga stress then n'okuflashinga buli lwenywa amazzi ago gaflashinga lime aba akutte wano mu bulago okubeera nga recoveringa mangu. Then aeration eno eyamba kugamba amawugwe gano okuddamu okurecoveringa already gaba gayokeddwa okitegeera. So kati aeration webeera nga empewo nga kugamba si yakulwanira ng'empewo eyingira feeling eri fresh kiyamba enkoko eno okurecoveringa mangu. So ekyo kye twakola sure enough okuva ku nnaku ezo zaali nnaku lwali lunaku lwa 10 twakola ekyo 11, 13, 14, 15 oyo 16 enkoko bwetu bwefaanana ya recoveryinze dda era this was a breakthrough kubanga nze mbadde nga nkirina nkibagamba naye nga very few people would accept it. Yes, nga tebasobola kikiriza kati kino kiri practical akozesa lime ku farm asobola okukola engeri gy'otunyonyoddemu asooka ajjemu afune kyabikkako bw'aba talina kitundubaali so ofuna byabikkako nayiwako esinga okwewunyisa bwe twakikola bwe tutyo bwe twategeera obuzibu bwa lime
nga tunasaamu enkoko ne tugamba tumunaze ne tufuna brush nefuna timu yange ne tufuna brush ne tufuna disinfect ne tufuna omo mazzi biki ne bascrubbinga bannange lime n'amazzi gyokumuyiwako amazzi gakumunywera gyokumuyiwako amazzi ng'akwata ng'akapa bwati ne bascrubbinga ennaku 3 bascrubbinga bagenda mala agenda okala bwati ng'alina akuti akyaliwo atavaako so omuzibu nnyo akujja ensonga kyolaba enkoko zaatuuka ng'akyaliwo yadde twali tukitegeddeko so ne tukozesa method eyo ey'okusaako ki amatundubaali bere nga tusalako contact kakati ekyo si effect ya lime yokka lime eno era ne effect endala ku bigere eby'enkoko kubanga tugambye nti kasita atonnyako amazzi ayokya so teebereza enkoko efulumye kalimbo alimu otuzzi n'agwa kakuta nga mulimu lime obukuta buno bubabirira obuta bubabirira era enkoko twagenda ng'ozikebera wansi nga zirina ebigere ebiyidde nga aleeta kye tuyita bambu foot okiraba ebigere by'enkoko birwala wansi kibanga libeeranga oyinza ogamba ttaka lirikwatiddeyo naye nga zookeddwa okiraba so lime alina effect y'amaanyi nnyo ku nkoko so omulunzi yenna nga tonnaba kubuukira kintu olw'okuba okirabye ku mitimbagano sooka ofune omukugu weebuuze kubanga ekyamazzi kiyinza okuba nga kirungi naye nga noyo yakyogedde tamanyi side B eya coin eyo ng'agenda kuwa penicillin agenda kuwa quinine kujjanjaba malaria omala omwaka mulamba nga towulira ng'ofuuse kiggala so ye effect ya lime ensonga kyolabye nga obadde oyingira wali twazeeyo dda ku disinfectant eyo gye twakozesanga ate disinfectant ey'amazzi ebiswaza ekiyumba nedda olinnyamu ne tuwona wali ebbali n'otambula mpola mpola kisingako okusinga okufiirwa enkoko zino kankubulye bwe tubadde tuyingira ennaku kubanga ffe enkoko tuzitunda paaka wiikisi 6 tuzisala naye bwe tubadde tutuuka ku nnaku 28 wiikisi nnyo enkoko etandise okugejjera ddala olw'okuba nti nno zino olw'okuba nti amawuggwe gaali gaayokebwa okuva mu buto ate kati enkoko ekuze yeetaaga oxygen mungi etaddeko omubiri amawuggwe gaalinga gafeeringa era enkoko nga tufuna mortalities mungi okuva ku bbanga eryo ennaku 28 kwambuka waggulu nga mortality enkoko zikunkumuka naye nga buli postmortem gye tukola ku nkoko ezifudde ne diagnosis obuzibu buli bumu E. coli yava ku ki E. coli so ekyo ne kimanyibwa buli omu akebera gamba E. coli laabu zonna gye tutwazigamba E. coli tugenze Makerere bagamba enkoko zirina E. coli E. coli traditional nga tumanyi E. coli agenda kuva enkoko okulya emmere eri contaminated nti emmere yaterekebwa bubi nebanga ennyuukirira oba emmere egudde mu kugamba nkyafu emmere eri contaminated oba amazzi agali contaminated katumanyi nti ge gayita E. coli naye kumbe biggest culprit ate fe abamuleeta mu faamu lime so E. coli kyabadde akitukolako nnyo nga tuttira enkoko nota nti kati olaba bwenjogerera so agamba nti omulize naali yasobola kimanyi zino enkoko eziri wano ziri enkoko 2,100 ezaali enkoko 2,147 something like that so as of today twakafiirwa enkoko ziringa 24 enkoko 24 enkoko 3 bwafa lunaku olusooka injury nti oli yakalinnya akala twakasangiringa bunewako bukalinnya so then obulala wano bwebwaddya ku bukuta buno bwagundi obwalimu kagundi kali kalayini obwali businza okukozesebwa okwo akaddakiika ako era obumu bwe bwajja bufaafa bwe buto otherwise twandibadde ng'essaawa zino nga mortality yaffe ekyali nnungi nnyo yandibadde ng'ekyali wansi ddala naye wetyo otimidde naye nga bweziraba ziraga obulamu ennungi so twabaza Katonda nti kakati ekizibu ekyo twakoze eki twakyovakaminze naye nga Mukama nga omukkirizisa nti lime bwe buzibu olutalo lw'amaanyi nnyo nga n'omulizi munange ali yagamba ze musawo gundi yaŋŋamba lime kyekyo kakati gwe kyusaako ku mulundi guno ojjamu lime gw'obadde oteekamu gwanambuulya results
luli mbadde mufuna lime namusooka ne muyiwa mu kiyumba nga kipya mugenda kuleeta nkoko kati omuntu ayiwemu nga mutugyeko ekyo tufuuyire mu bufuyizi kakati twandibadde omuluzi andibadde yeebuuza lwaki bassaamu layini tussaamu layini kubanga twagala kutta buwuka obusirikitu bwe twogera ku buwuka tetwogera ku munyeera simanya bikenembi biki twogera ku buwuka obusirikitu obutalabika n'amaaso gaffe obuleeta endwadde obuwuka bwe namenye buli mu bika bisatu bacteria viruses ne fungi bwebo bwe tubeera tugezaako kolaki okutta kakati okyasobola okukozesa disinfectant ey'amazzi okyasobola okukozesa disinfectant ey'amazzi eri effective bulungi singa obanga ogikozesezza mu ngeri entuufu tuweeko ku ngeri entuufu mu bwangu kakati abalunzi bonna abaliyo bakimanyi bulungi nti ekyumba ky'enkoko tekibeera smooth kibeera rough kirina rough edges kirina crevices kwegamba kirina ebinyanfanyanfa buli wamu kati bacteria zaagala nnyo okwekweeka omwo kakati abalunzi baffe balina omuze ogw'okugamba abaana fuuyira n'agula eddagala ly'amaanyi disinfectant y'amaanyi fuuyira mwana nakwata ye najja n'ayisaayisamu n'afuira mu bbanga wonna n'afuirafuira bw'atyo kirungi kyakoze okufiirafuira mu bbanga buli wamu kubanga bacteria zibeeraawo ne viruses byonna bibeeraawo naye mulimu points ng'olina oziteekako essira nga bw'onoobera ng'oyeza olugoye n'ogamba ekitogi ngenda kiteekako essira emikono ngenda giteekako essira ne mu kyumba ky'enkoko tuba tudisinfectinga obusondasonda mubeeramu empagi nga bw'olaba eyo wansi awo weetandikira naye ye nnyini kakati mubeeramu olaba obugundi buno tusibamu nga tusibamu bufeeders feeders zidde waggulu obuntuntu obwo bwonna bwonna obuwuziwuzi so tufaayo nnyo okufuuyira eminyanfanyanfa kugamba enjatikayatika ezibeera wansi ezibeera mu miti faayo nnyo zifuuyira ezo kakati ate eriyo n'abantu abalala balina practice bweti ekifuba kintawanya abeera bw'ati olaba enkoko bwe ziri wano ng'alina enkoko wano alina n'enkulu nga naffe tuzina wansi eri waliyo endala enkulu eri wansi kakati n'abeera nti abantu abayingira badisinfectinga buli kimu bakidisinfectinga ekyumba bakidisinfectinze naye n'abeera n'eminzaani epima enkoko enkulu yepima n'ento ne bagijja aye muleete twagala bawiti gye tulina wano ne bagenda mu nkoko enkulu ne bajjayo minzaani ne bagidisinfectinze ne bagireeta ne bakola ki bo ne babeera basanyufu bakoze eki bagenze kiwedde kumbe baleese obulwadde so okufuuyira si kwa maanyi nnyo just kumanya point zonna okufuuyira then n'ekirala okufuuyira omundi ogumu tekimala fuuyira wakiri emirundi 3 ng'oggyemu enkoko nga tonnaleeta fuuyira wakiri emirundi 3 ne kano kankabuuliza omulunzi atandika nga tuggyemu enkoko ekiyumba kino kirina kuwummula bbanga ki nga tetunnateeka mu ndala kisinziira ku facility gy'olina weeks 2 ekitono ennyo zandibadde weeks 2 ekitono ennyo zandibadde weeks 2 lwaki weeks 2 nti nno incubation period esinga ey'obuwuka obwo obuleeta endwadde ebeera nnaku 14 kati weeks ezo 2 ng'ofuuyira so emikisa giba mingi nti nno ojja kuba osobola odiiringa ne threat yonna ku buli stage yonna oba mu life cycle yonna ey'akawuka ako kandibadde kali oba odiirinze nako nti wafuuyidde wano nga kano kali mu pyupa nga tosobola eddala tesobola kakosa kati kavuddemu kazze mu kazze mu adult kitegeera egamba weeks ezo 2 zituyamba weeks 2 fuuyira emirundi 3 akawuka ojja kuba osobodde okalinya ku nfeete ku buli stage yonna ya life cycle okayinza okuba nga kayita okukula. Mr. Sefa nakufunye Mr. Sefa erinnya zibu ng'oggyeko ekifuba ndwadde ekyawo endala eddirira ekifuba esinga okutaanya kufaamu omuloozi ali eyo agenze by chance n'asanga akavidiyo kano agenze oba byekoogerako condition gy'ayitamu ku faamu akoze atya okurikavaringa. First of all bwe tuba nga betwogerako bye badde okozesa nti naawe obadde okozesa lime ku disinfectinga lime oyo afumuka building lime nesanga olina ekifuba ekyo era ekola enkoko tezifuluma bulungi zigira zikola amazzi mu lubuto ne zigwayo ne zifa nesanga olina embeera bwetyo kati obuuza kibuuzo kiri nti omuntu bw'atyo
eringa first aid ebeera etya olinga abuuza first aid esanze mubira bwete okusookera ddala kiriwo kiti ebisookera ddala okukola first and foremost enkoko zijje mu area omuli building line zijjeemu video wakajulia kati nga nawe z'omwezi badde zijjeemu kyekitandikirwako bw'oba tulina space nga fano twadde nga tetulina wakugira twalesa amatundu bali netukola ki netukatinga off then ekyokubiri aeration increasing air inflow gyongeze kubanga enkoko zino layimona aba yazokyadde amawuggwe nti kakati obwetaavu bwa oxygen mu mubiri bungi naye paati esinga y'amawuggwe yajja tekyasobola kukola kikuyingiza oxygen mu mubiri okiraba ekintu ekyo kakati ate bwekiba nti empewo eri munda mu kiyumba amount of oxygen ng'alimu mutono omanya abantu asinga balowooza nti empewo ebeerawo nti inaabira oxygen no ekyo kikyamu era okyasobola okubeera mu ruumu n'oziira n'ofiiramu naye ng'obadde osika omukka ng'oguwulira osika naye nga oxygen muki kakati tugenda okukola oba otaddeko amatundu bali obadde ng'obiseewo gezaako okulaba nga oimprovinga aeration air inflow fresh air esobola okuba nga ekola ki nga yeeyongera okuyingira mu kiyumba then ensonga ey'okusatu kyosobola okukola ozigjeemu oba ogjeewo condition eya lime then increasing the aeration ensonga ey'okusatu yandibadde kufuna ka vitamin ono agenda kuyamba enkoko eno mu ngeri bweti ebiseera ebisinga enkoko bwebeera ng'erina obulwadde ng'omuntu yenna bw'obeera omulwadde obeera depressed kankubulire enkoko kasita efuna ekifuba erina ecoli kasita efuna primary infection neddamu nefuna secondary infection kiyisindika mu depression abantu balowooza nti abantu bakali babeera mu kiyongobero depression n'ebisolo omanya nti enkoko ziri depressed era ogirabawo nga talina interest mu kintu kyonna eri awo gigamba gundi nywa ku mazzi saagala gundi nywa ku saagala kumanya ate akamere kaakano saagala kumanya tena kyogiwa niirya okiraba awo nga tuleeta vet ng'eri depressed tena kyagala kumanya yo buli kaseera eri awo tomanyi oba egenda kufa kawungeezi oba egenda kufa nkya naye nga mu bwongo obwo oba omaze dokifuna egenda kufa ekibuuzo kibeera nti enaafa ddi so tekibeera nti oba erifa okiraba ekintu ekyo kati tetwagala kutuuka mu mbeera efaana bwetyo so bwe weesanga bwotyo then ogiwa kavitamini kano kayamba nnyo okusuppressinga stress kayamba nnyo okusuppressinga stress n'okurikavaringa nti kabeera nti kavitamini kasuppressinga stress n'okubeera nti efuna amaanyi kugamba tugezaako okuboostinga immune system okugisitula then actually vitamin tugenda omuwa kisinzira ku bungi obwa lime obaddemu bw'oba nti gw'obadde wayiwa mbuyiibwa oti tambula mutambuzi sandibadde kirungi ndowooza enkoko zaaba embi gwe kenyina ogezaako nozinywesa amazzi kuno gameerere nga temuli kintu kyonna gameerere kubanga aflashingamu okujjamu kugamba ziyambako okunyumunguzaamu lime oyo kubanga enkoko zino ziba tezikyanywa zirize interest mu buli kintu kyonna si mmere si mazzi so kati zolaba ezitanywirako ddala so ziyamba n'ozinywesa sofuna ekisiringi nga kiyonjo bulungi teekamu amazzi gaffe nga gali clean okiraba then ojasamye mpolampola oginywese mpolampola ate togiwa mangi nnyo giwe gasigero gireke ngera omulwadde togenda muwa kingi nnyo tuwuliddeko ku bantu abalina farms nga balinawo omuddo ogwaffe gunansangwa ogumanyikiddwa obulungi nga enjaga kati tulina ekifuba ddala mu butuufu bwe tuyenga enjaga yaffe ne tugiteeka mu mazzi muno zinayambibwa oba wali suubi enjaga yes enjaga eyinza okubeera nga ddagala naye ebiseera ebisinga twagala nnyo tutambulye ku ddagala erina ebipimo njagala nnyo okudiscouraginga omulunzi yenna akemebwa okukwata eddagala simanya ye nga akofumbako w'enkoko nga tomanyi dosage kankubulire ekintu kyonna kibeera kirungi ng'okikozeseza mu bipimo ebirungi n'ekibeera kirungi kitya n'okikola overdose oba underdose kifuuka bulabe so
direction eyo sijja gikwata, nja kubiza nnyo abantu okufuna guidance y'abaveeti babeere nga bafuna eddagala erigenda okukwata ku bulwadde obwennyini obuleeteddwa ekintu ekyo kyetwogeddeko. Then of course tutandika na kujjanjaba effects kwegamba nti ekola yonna abaaniza ekigundi kino nga tona kurikavaringa yaleta flu naleta cough naleta ekola bitandikirako nga bulaba nti omuntu alwadde siriimu omuntu alwadde siriimu agenda funa akafuba agenda funa kino agenda funa kiri batandika na kujjanjaba obo basobola muyambako okuboostinga immune system ye ebeere ng'ebyongera ginafuna. Yes. Okay. Awo nno si wabi nga tumaliriza Mr. Kefa kaki akasigalidde akatalekeka kosobola okuwa omulunzi w'enkoko? Akatalekeka akagenda okuwa omulunzi w'enkoko kyekintu era kinayogeddeko edda. Manya nnyo kiki ky'oliisa amatu go, kiki ky'oliisa amaaso go. Si buli information gy'ofuna nti ebeera nnungi. Eyinza okubeera entuufu naye nga si nnungi. Si buli kintu ekituufu nti kibeera kirungi. So manya nnyo ky'ofuna topapa kiteeka kipracticinga ku faamu yo kubanga ogenda kukola loosi nga tolina nagwe ogenda kunenya. Nakiraba kugundi nakiraba kugundi dinda kutopapa nnyo kuteeka mu nkola buli gwe kyokola ki kyowulidde kyolabye ku mitimbagano eyo. Bangi ku bo ogenda ng'obabuuza amabaluwa gaabwe ag'obuyigirize you'll be shocked. Nga tuyiyiza nnyo Okay, nga nkusibula oba nga nkuta twagala kumanya okolera kampani ki era akwagala akusange wa n'enamba y'essimu n'omukyalo omutumire. Yakimanyi amanyi ki kino tewutulidde nyewe bakutubidde. Kakati kibeera bwe kiti nti nkolera kampani etubwa Feedlance. Kozi Feedlance wenkyogera kyokka kiyinza obutaggwaayo. Abasinga obungi Feedlance essaawa zino atamanyi Feedlance bandi mba musasya busasi. Feedlance tuli mu mmere ey'ebisolo. Mmere kyetuyita compound feed oba pellets okuva ku pre-starter, starter, grower ne finisher. Then yatukuleetera n'akalungo akabroiler. Feedlance broiler concentrate 35%. Ne tukuleetera n'akalungo ak'ebisolo ng'embizi ebyo tubyogerako olulala ne product ezo zonna tuzirina. Agala omanya ebisingawo ku bintu ebyo byenkunyonyedde ebyo kyonna kyowaba kwebuuzaako kikola kitya. So okufuna ku namba y'essimu 0703 54 34 73 oba 0703 54 34 73 ojja kubonera butereevu. Twongere okwimusa faamu zaffe. Kakati nno ebisingako awo ogenda kunoonya aba Feedlance oba enamba y'essimu gye bakusomedde gy'oba okubako oba onaagenda ku social media handles zaabwe obasangeyo omanye ebyenjawulo oba ebisingako awo by'otategedde oba okube ku namba y'essimu eyo omwami oyo akuyambe oba oli mu kukozesa Rhyme ofaamu yo kijja kuyamba kiyamba gwe okusingira ddala kubanga oba otaddemu akasenteko ate ng'oyagala kukola magoba. Eno n'olwekyo sobola kuvaano nga seebazza ba Hanson Animal Feeds batteeramu kasente okulaba nga programs zino zitemebwa ne zijjeyo ku screen yo n'otandika okukola ki okuziraba. Awo nno bwe tuva kuba Hanson Animal Feeds nga bamaze otuteekamu kasente aba ZPU basangibwa Kasubi nabo batemera ebintu bino bye tujja ku mafaamu ag'enjawulo ne babikwata ne babituwa azini be bakwata ebintu bino era bw'oba ng'oli muzadde olina omwana amaze senior 4 senior 6 tomanyi kyamukolera naye alina interest mu kuweereza ku mpewo. Of course oyo omwana tusobola omuyambako oba ojja tukubira ku namba y'essimu yaffe tukuyambe ngeri ki gyagenda okukola ki okwasaganya obulamu bw'ensi buli a little bit practical. Ate omukugu waffe olwaleero atugambye ettaka lifunda ffe tweyongera bungi so twetaaga amagezi ag'enjawulo. Abakola agriculture bangi lwaki nkayisizaawo tinyinza okuba siri practical mu farm nenze bwe nkunoonyeza amagezi gano ne ngakuleeterawo mu ddiiro lyo nange mba nkoze agriculture mu eyo part. Sobola kwerabira Wahefe Expo nnyongera ogibajjukiza ennaku z'omwezi nga 6 paka nga 9
tugenda kubeera ku Odi Kampala, tugenda kwogera ku byakulima na kulunda. Of course, awo wennyini bwe twetooloolera mu byokulima n'okulunda, era twongera okubaaniza mujje mutwegatteko. Then aba Hanson Feeds kyesaabogeddeko bakola emmere y'obumyu. Bw'oba oli mulunzi wa bumyu weetaaga amagezi ku bulunzi bw'obumyu, akatale oba oli awo ng'olina ebikusumbuwasumbuwa kuba ku 0758 35 71 10. Sobola buteeyanza nnyo. Twala omukisa guno okusiima aba Feedlance buli kiseera wabaawo obwetaavu nga tubeetaaga bajje bannyonnyole ku nsonga ez'enjawulo, baba balina omukugu asobola otuyambako mu sekita emu oba endala. So big up to aba Mpala Feeds, mwebale nnyo omukisa gw'omutuwa buli kiseera. Feedlance, okay. So aba Feedlance, thank you so much. Mugendeyo mbawagire, balina emmere y'enkoko ne concentrates ez'enjawulo n'ey'embizi. Balina nnyo emmere y'embizi, twabategeera nnyo mu y'embizi. Naye nga n'ey'enkoko mmere yaabwe nnungi. Of course osobola obbanoonyako, bagambe ku social media handles zaabwe. Noonya Feedlance, typingamu Feedlance, of course you'll get the feedback gy'osinga okwetaaga.